obubaka bw'omwaka eri abakulembeze benzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Mwaka guno omupya Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa Ssemuli, omusajja omukulu, omusajja ow'ettendo, omusajja omukulembeze omu bw'ati mu nsinza y'obuwangwa n'ennono, awamu ne maama Kulannama Mbwa Ssaalongo ne Nnaalongo. Mumulisize ensi, mulwanirire obuwangwa n'ennono, mulwanirire nnyaffe Buganda. Obubaka buno bubayozayoza okulabika nti nakati mukyaliwo. Mwongere nga temuvuganyizibwa, mwongere okumumulisa omumuli awamu ne bakabona be muyita nabo bannabbona abaweeka, bakabona bannabbona, mutinte mumulisize ensi, mubulirira abazzukulu, abasomesa ab'enjawulo, emikutu egy'enjawulo, enteekateeka ez'enjawulo, ebyenkulaakulana, obuwangwa n'ennono busobole okudda ku map. Ssaabakabona Ssemuli Jumba Lubowa aligaweesa otuukirize omumuli w'oliviira mu nsi muno nga buli kimu kiriba kiteredde. Ennono eribezeewo ku map, olwanirire eddoboozi ly'omusawo wansi, olwanirire eddoboozi eriyitibwa ennono. Mama Kulannama, tukwebaza obubaka buno obw'omwaka obuvudde eri kamwa kwogera Omulangira Jjuuko Nnabuddu mu lubiri lwaffe nno gye tuli tuteredde entende. Tukwebaza olw'ebyo byonna by'okoledde ennono n'obuwangwa byonna by'owaddeyo, omuli ensimbi enkalu, amataka, okulabika nti ennono ebeerawo mu ngeri y'obwannakyewa. N'olwekyo enteekateeka zonna ziri mu nnono, mu tuli bumu, tuli bumu, ekulaakulane, kibiina kikulaakulane, amasinzizo gatinte, ennono eve emanju. Jjukira nti twasindikirizibwa kuva luli ne katulina kulwana abaana abaliwo olwaleero. Kabona Mbago Katibba ekyeberese, awamu ne bakabona abakulu mu nzikiriza eyo b'oyita nabo, kabona Kakata, ensonga zonna zitinte. Bakabona okuva mu Buddu, bakabona okuva mu Rakai, bakabona abatudde mu Bulaaya, bakabona abatudde mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo, mawanga ag'enjawulo, bannabbona abewaayo ne muyigiriza ne musomesa emikutu egy'enjawulo, entabiro y'amagezi. Tubaagaliza omwaka omupya, tubaagaliza obulamu n'obuwangaazi, tubaagaliza okukola nga temuweera, tubaagaliza okugumira ebingi, tubaagaliza okuyitanga mu ntalo ezibeera mu nnono mu buwangwa eri abavuganya. Tubaagalizanga buwanguzi, bulamu na buwangaazi, okufuna ng'ekyokulya n'ekyokunywa, okuwagirwanga mu nteekateeka zonna. Eri ba members abagoberera ennono, abagoberera emikutu egy'enjawulo ku YouTube channel, Facebook, entabiro y'amagezi, mikutu egy'enjawulo egigunjibwa abasomesa ab'enjawulo, bawagirwe, bakulaakulanyizibwe, ennono efuke y'amaanyi mu nsi, etinte nnyo. Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweesa, musajja ow'enkima, omusajja atudde mu nnyota ey'obwakabaka obwandawula. Ennyota obwakabaka bwandawula, aggumidde omu bw'ati, kwata omumuli, tula mu ntebe ekkalire, obunyise okumanya n'okutegeera. Abazzukulu babangule, abazzukulu bawa amannya ag'ennono, babe n'obwogerero mu nsi. Ennono emanyibwe, ebeere ku mapu y'ensi, ebeere mu byawandiikibwa ebyafaayo, abaana n'abazzukulu bagisangewo, oleke omukululo. Ennono erwanirirwe, olwanirire okuva wansi ku musawo asookerwako wansi, abe n'eddoboozi mu nsi, naye abalibwe nti musawo mu nsi, mujjanjabi, muvumuzi, ng'amalwaliro amalala, nga kirinikisa endala, ng'omulwadde ne bw'afiira mu ssabo ly'omusawo wansi,
Government emanyiti mujjanjabi era omulwadde afiirawo. Saba kabona Jumba Lubowa aligaweesa. Ensonga eyo gitwale nga nkulu nnyo nnyo nnyo, gwe ssemmuli w'ensi Buganda, wansi w'obwakabaka bwa Buganda, nga waggulu bwakabaka bwa Buganda ye nnyaffe. Noolwekyo mu nsinza y'obuwangwa neno n'omukulembeze waffe Saba kabona Jumba Lubowa aligaweesa, mutuli bumu, tuli bumu, olwanirire omusawo wansi afune eddoboozi, naye abalibwe mu bajjanjabi. Obubaka obw'omwaka guno bwe buti bwe butambudde. Omusawo wansi afune eddoboozi, mumuwagire bammemba azimwenna, abantu b'ensi eno mumuwagire asobole okuggusa ensonga zonna ezaamutumwa mu butume bwatuddemu awamu ne maama Kulannama, basobole okuggumiza ennono. Obuwangwa bwaffe buli ggwanga mbuwangire bwalyo, naffe tubeerewo, tuleme okufuuka nga ba Red Indians mu nsi yaffe. Tutinte, tugumire, masinzo gagumire. Abalina ensimbi muteekemu, mutoole ku bye mulina, emiranga gyonna mugijumbire, muggumize ekibira kuba kye kyaffe. Weewaawo, mbaagaliza omwaka omupya, mbaagaliza omwaka omulungi ogujjudde ebyenfuna, ogujjudde essanyu, emirembe. Kola nga mufuna, mubeere baganzi, mubeere bafunyi, mumanyibwe mu nsi eno. Abazzukulu b'ensi eno, abazzukulu bannambi n'abakulembeze ffenna gye tuli, tube baganzi, twagalibwe mu nsi muno. Mukole nga mufuna, mufuna obulamu n'obuwangaazi, ekyokulya n'ekyokunywa, ensawo ziremenga kukalira. Obaka bw'omwaka Saba kabona ssemmuli, ssemmuli Jumba Lubowa aligaweesa, omukulembeze mu nsinza y'eggwanga n'ennono. Tondism faith owagirwe, obe musajja omukwatangabo, musajja ow'enkima. Saba kabona osobole okutuukiriza obutume okuva eri Mukama Katonda, kubanga oli mutume mukulu era nga okwatirwako bakabona bannabbo n'abaweeka abalanzi wakati mu sinza y'eggwanga n'ennono. Tondism faith ebeewo. Weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.